bannakibiina kya nlmu bakyagenda mu maaso n'okuggya empapula z'okwewandiisa mubagyaeyo empapula mwemubadde ne musajja mukulu taasisika bwejere naye ng'olwokaanaalwenyizeemu sayida bumba naye olwaleero talutumidde mwana nga akyayagala okukiikirira abantu b'ennakaseke wadde nga waliwo abawere okumuvuganya era nange ettaam eja na kulwana kulaa ntwgknensyeeyongea72 abantu beyongedde obungi nga bwmanyi nti population ya uganda ekula mubalala mubadde munyero francis lakele ono ng'alumye n'ogwengulu ng'ayagala kugyayo amyuka omwogezi w'olukiiko lw'eggwanga jacobo olanya mbadde mbasaba right honbp speaker olanya jacob talina amanya gagenda okuleta mu uganda ate wafewomoro kounte tewala enjawulo olanya yakozeeku myaka kkumi yaliddeeku moro ye akikirira uganda mu paliyamenti y'obukiikadjyo bwa afirica nusura tiperu kati ayagala kukulembera bakyala mu kibiina kya nrm era kati mpulira nkuze mmalako era kati ngenze okwesimbawo n'abasajja mu constituens bangi basuubiza okukolera abalonzi ensi neggulu nga nze omuvubuka nsazewo nange okwesimbawo kubanga mbadde mu bavubuka era nkoze nabo projects ezimu zenatandika naera zenjagala ookubeera ankulembeza okuggyayo empapula kukyagenda mu maaso wadde nga ebikonge ebisinga obunene mu kibiina kino tebinnaba kuggyayo mpapula zaabyo okulina omukulembeze w'eggwanga yowerekaguta mu7eveni andrew kaggwa wbstv cadondo